Weewaawo, akati okuloota bannabyabufuzi kirina amakulu, oba okuloota abantu abakola mu gavumenti kirina amakulu. Ate nno abamu osanga abantu eyo ng'aloota neyiba, n'osanga nga bagguddewo n'empalana. Oli n'aloota muliraanwa we ng'amugoba n'ejjambiya, n'alekerawo mubuuza. He, okitegedde? Eby'obubaka bino okumanya obubaka mwaliira omulambe era bakolera mukolerere, so si ggwe kwevuunula. Buli lwe wevuunula mu bubaka oba ogenda kuleeta akatyabaga ku kyalo oba ku mirirwano. Buli lwe wevuunula si kirungi muntu kwevuunula, si kirungi muntu kukeera nga yeetegeeredde ekirooto kye yaloose kikyamu era kireese enjawukana nnyingi nnyo mu bantu. So nga kati tulwana enjawukana, abantu balowooleza mu njawukana, n'ava ku ky'okunoonya okwezuula n'okwetegera n'atandika okulandukira ku banne. Abantu bangi nnyo bagwiridde eddalu ku bannaabwe. Oli n'abeerawo ng'akimanyirunye nti gundi andoga, n'abeerawo ng'akimanyirunye nti mukakitange yandoga, n'abeerawo ng'akimanyirunye nti neighbor wange yandoga, oba gwe nkola naye ku mudaala mu katale andoga. So abantu bandibadde bategeera nti okuloota omuntu, waliwo ensonga lwaki oloota omuntu. Omuntu ayinza okuba ng'obuyinza mwatudde nawe mwotudde, kati ng'omusambwa gusinziira mu muntu oyo ne gumukwoleka mu kifaananyi. Okugeza, omusambwa guyinza okulaba omuntu nga mukolagana nnyo, oluusi akuwola, oluusi akuwa akasente w'obeerera mu mbeera enzibu, kyokka ng'ate jjajjaawo yakutadde mu mbeera enzibu, jjajjaawo akwavuwazizza kati ate alaba akweyinuza, kati najja amufumbiramu ekirooto n'oloota ng'akuteera eddagala mu mulyango. So jjajjaawo aba alina ekigenderwa nti omuntu oyo singa n'amufumbiramu obubaka bwe buti, laazima temujja kuddamu kukwatagana, olwo ojja kuba osigadde bw'omu nga katika ekibiriiti. Kubanga ekigenderwa kya lubaale bw'alaba ng'olina emikwano egikweyinuza, alwana nnyo okulaba ng'agikwawukanyaako, osigale bw'omu nga katika ekibiriiti, osobole okunoonya kiki ekiyimbirako emikwano obutawangaala. Kakati okuloota bannabyabufuzi kirina amakulu, kisinzira ekirooto okifunye otya, so si kubalandukirako nti naloose Museveni nga ndaba emmundu eseka olowooze nti era emmundu egenda kuseka nedda, oba ogambe nti naloose munnabyabufuzi bw'ati ng'ali bw'ati ne bw'ati. Obubaka obwo obuwa abakusingako n'abukunnyonnyola bulungi. Katwagala tuwulire omukyalo ono obubaka bwe bulimu bannabyabufuzi, katwagala tubuwulire tulabe amakulu agalimu ne kye gategeeza. Katubuwulire. Nfunye obubaka nga Janet Museveni azze ka Museveni, kati bw'azze azze ayambadde omushanana, naye azze n'akantu bazze abantu babiri ng'alina n'omulenzi alinga mumuuso, kati ng'alina akantu kajja ampaako nga twebikkiremu twangu twebikke akaato katunyokeremu, kangamba yangu olutalo lwatandise dda yanguwa, kyava abuuza. Kakati kati ono aloose Janet Museveni, ndoza muka Museveni. Kati omukyalo ono agamba nti ndoose muka Museveni Janet ng'azze ayambadde bulungi omusanana, kati ng'alina akantu kakutte nga kanyooka omukka, naye ng'agamba ono nti njagala twebikkiremu. Naye Janet Museveni agambye nti yanguwa eri olutalo lwatandise dda. Okitegedde? Katukiddemu tukiwulire. Nfunye obubaka nga Janet Museveni azze muka Museveni, kati bw'azze azze ayambadde omushanana, naye azze n'akantu bazze abantu babiri ng'alina n'omulenzi alinga mumuuso, kati ng'alina akantu kajja ampaako nga twebikkiremu twangu twebikke akaato katunyokeremu. Kakati ekirooto kyo kikuwoleka eggwanga lyo. Nabagamba dda tuddira ebika, naye ebika byatandika ddi? Byatandika biseera ki era ani yaleeta ebika? Omulembe omuwowa nga gukyaliwo, waaliwo Bemba Musota mu biseera ebyo, yali Musese. Kakati Ssekabaka Kintu okujja kwe kwe kwanaabuula omulembe gwa Bemba Musota mu buyinza. Ebika bitandika ne Ssekabaka Kintu,
awo omulembe omuwawa ne gubeera nga gukubiddwa amabega. Era ebika bino byatandika ku mulembe ogwo. Kyokka ebika byatandikira mu njogera egamba nti tulina okubeera Omuganda ffenna abali mu kitundu. Kyokka ekitundu kyasangibwa bannamawanga bava mu bitundu eby'enjawulo okunoonya ewagazi, obubaliisiza ente oba ew'okulimira. Amawanga ag'enjawulo, abantu abava mu bitundu eby'enjawulo, Rwanda, Kenya, ensi ezitulinaani oba Sudani, okitegedde? Oba Sudani. Akati abantu ne batambulira mu muganda ogwa wamu, buli omu mu ggwanga lye ne gy'avudde. Kakati twagala tulabe obubaka buno obutegeeza ki. Yaloose Janet Museveni nga ayambadde bulungi omusanana, ng'alina n'akantu kakutte kanyoka omukka, n'agamba nti yangwa twebikkiremu eri emmundu eseka. Ekyo kikulaga eggwanga lyo n'olugoye lwa jjajjaawo olukulu. Olugoye lwa jjajjaawo olukulu musanana, jjajjaawo omuzimu musanana, okitegedde? Musanana. Kati akantu kakugamba okwebikkiramu ggwe wennyini nnyini ng'otandika okunoonya lubaalo oyo, first olina ekizibu nga tonnaba kukwasibwa musanana ogwo. Balina okusooka ne bakuteeka mu kwoteza misambwa oba ke tuyita akoota misambwa, akoota ak'ebbumba, ne bakateekamu amanda, ne bakateekako eddagala eriyitibwa musajja abanda, ne bateekako omwerula, ne bateekako olukandwa, ne bateekako akabaani. Eddagala eryo n'olyebikkiramu, jjajjaawo yakulaga omusanana tateridde yonna gye yagwa, oba wajjo oba si wajjo, naye yonna gye yagwa tateridde. Aliko ebizibu oba aliko obuzibu, okugeza nga bw'onoogenda ku kijja n'olwala oba okukirima n'olwala ekijja ekyo nga baakiteekako ebintu ebitategeerekeka oluusi baakika, embeera efaanana bw'etyo, emizimu nga tegiteredde oluusi misibe, oluusi giriko amalogologo, nga bw'omanyi Amerika batera okusimbasimba ebintu ku malaalo. Kati jjajjaawo yenna bw'akuloosa nga akantu ak'okwebikkiramu naye nga kanyooka omukka, kaba koota misangwa, naye kabeerako eddagala erijjawo embeera embi. Eddagala eryo teriyina kuba nga liyita mizimu, wabula eddagala eryo liyina kuba nga liggyawo embeera embi. Nga tebannaba kwambaza lugoye olwo, olina okufuna akooto yonna gy'oba olaze oba wassenkulu, n'ateekako amanda, n'ateekako eddagala eriyitibwa musajja abanda, n'ateekako omwerula, n'ateekako eddagala libayita olukandwa. Bw'aba asobodde asobola n'okussaako eddagala eriyitibwa enkenene oba obuti bw'enkenene, enkenene eno ey'oku ttale, obuti bw'enkenene, kubanga enkenene yeekenenula buli kikyamu ekibaddewo. Olukandwa lukandula buli mbeera embi ebaddewo. Musajja abanda, kye kino kye tugambirako nti jjajja kutula kutula enjegere zonna wadde empingu zonna ezaakuteekebwako, omwerula asobole eddagala lino lisobole okwerula omutwe gwo oba ennyama yo, okitegedde? Lukandwa, enkenene, musajja abanda n'omwerula, n'otyo n'akava wala oba akava magumbi. Kale eddagala eryo liteekebwamu akabaani ne bakubikkiramu n'olugoye, okitegedde? Nga mulimu akabaani. Kakati ekyo ng'okimaze, balina okuwa olugoye nga lwa musanana. Era nga bwe wagulabye, waliwo omusanana ogw'ekinyankole ate waliwo omusanana ogw'ekinyarwanda. Omusanana gw'ekinyankole batungisa akateeteeyi, kabeera kakoma mu maviivi, oluusi kabaka amadaala, oluusi nga tekaliiko, kaba kakoma mu madaala ng'eno waggulu ka tukono. Kati akateeteeyi ako bakeesibiramu ekikooyi ekyeru. Akateeteeyi ako kabeerako omunagiro, gwe musanana gw'ekinyankole ogugatta abanyankole, abahima, abalaalo. Kati omusanana gw'ekinyarwanda ogw'ekinyarwanda ebeera sikaati, bagula olugoye lw'omusanana ne batungamu sikaati, kyokka sikaati eyo y'omunda tegendamu kikooyi. Sikaati eyo era oyambaliramu ebirala nga peti bwe bityo, oba sikaati bagiteekamu layiningi. Kati ku musanana gwennyini ne basalako ka bulawuzi kaba kaatukono, oba si ekyo, oba tusazeeko ka bulawuzi, bagulirako ka bulawuzi akeeru, okitegedde? Kati ne basalako omunagiro. Kati ogwo gwe musanana gw'ekinyarwanda
ogwa kinyankole gwa katete ine chikoyi ogwa kinyarwanda gwa sikati temba chikoyi n'omunagiro ne kabulauzi okitegedde kati kisinziira mu bubaka teguba gwa kuteebereza okutegeera eggwangalo n'omusana gw'olina okwambala olina okwetegereza ennyo okubanga weetegereza nnyo omusana n'ogwo ku misana n'egyo yabadde agwambadde atya okitegedde yabadde agwambadde atya kubanga abantu bonna boolootako tugambe Janet Museveni abanankoli bangi oluusi nga munyankole oluusi nga yava Rwanda okitegedde ng'era bw'olaba wano nti weddira kika kyange ye engeye bika bya Buganda naye jjajjaawo yava gindi bwebitu kati bw'oba onootegeera eggwanga ly'obulungi olina kubeera nga weetegereza ennyambala gye yazaayambadde omusanana okitegedde kati katugende mu maaso tulabe yangu olutalo lwatandise edda yanguwa kitegeeza ono omuwala oba omukyala nannyini bubaka buno wonna waali oba akulu bali ku kiro baali ludda wakati nze simanyi kuba simumanyi wonna w'oli olunaku n'essaawa n'omwezi bye bino okwetereeza ebiddirira tolina gw'ojja kuloopera agambi yanguwa olina okwambala nga bwazaayambadde yanguwa waliwo ekiseera ekizibu ekizze yanguwa twagala byaffe ate ebyaffe titutiridde okitegedde yanguwa olutalo lwatandise dda yanguwa okitegedde kati bano abantu be balinda ebizibu okumala obbatuukaku n'alyoka ajjukira okwetereeza naye ng'olunaku olwaliwo nga tebanna bamusindiikiriza yalumanya ne tiyalufaako omukyava amuuza oli naga ye mutabani wange bebe kulwaliwa kooli kyava amugamba muwoozi tyaa abobo bali seefu bali bulungi kyeva mubuuza abaana bange baliwa kooli kyava agamba abaana bo bagenze deeri baabatutte bali seefu gwe jangu naye bwaze aze n'akantu nga kalinganga akalina ebimyukamu naye nga ngamba twebikkiremu mu kantu ako kakati ono abuuzizza nti abaana bange bo baliwa olina muga bali seefu olina mbuuza abaana abalala baliwa naga bali seefu abadde abuuza muhoozi n'agamba bali seefu kakati bayigga ggwe lubaale nga tannataama lubaale nga tannaba kukaawa lubaale nga kyaliko akaseko abaana b'obuuza bwe bulongo obuli mu lubaale obulongo oba ensonga za lubaale wabula ggwe gy'oli banoonya ggwe ng'omuntu naye ensonga za lubaale eno biki byonna bulongo biki byonna byonna tobuuza biri seefu tebinnabakaawa tebinnabakusituka tebinnabakutaama biri seefu kati bano abaana bo badde olaba ba Muhoozi abaana bo baani era olutalo luseka biki biki kati ekirooto kikyuse kitegeeza gwe abaana b'omu lubaale abaana b'ekika kyammwe obulongo oba abaana b'emisambwa oba ensonga za lubaale oba ebintu bya lubaale okitegedde bikyali wamu tebinnabakaalama kutuuka kukuyuzaayuza mpale tebinnabakaalama kutuusa kukulwaza tuva ku bitanda biki okitegedde tebinnabakutuuka wawo bagambye bali seefu wabula gweyitawo tugende baagala gwe ojja otandika ebintu ebyo nga tebinnaba kutoloka mu bikapu tebinnaba kutoloka mu migugu abaana tebannatoloka mu migugu mayembe tegannatoloka mu migugu lubaale tannaba kuwaguza kujja kukunoonya ye nga ye kati oyo jjajjawo yakubbira ebigezo agambye yanguwa bali seefu biri by'obuuza biri seefu yanguwa bagamba gwe yanguwa eri emmundu eseka olutalo lutandise yanguwa gwe ng'omuntu essaawa eno bakunoonya bakwagala nga embeera tennasajjuka naye nga mpulira saagala kuyingira mu kantu ako ngenza okulaba ngaaliwo ebintu bye bajjudde nga biringa bushera naye nga ndaba alya mangumangu ng'alya mangumangu ate nga bw'ayogera olunyarwanda kati ndoozi otegedde kati oyo jjajjaawo
kati bambi bano bagenda ne babeera eri simanyi nze gundi taata wange gundi jjajja wange gundi balanye olwo tweddira kika gundi biki biki bw'otandika okusamira lw'omanya eggwanga lyo okitegedde balina ebintu bye bajjudde biringa busera biringa busera kati bye bintu keekalo akalo emmere yammwe enkulu era bwona oba omalirizaako otaakuba kakutaddemu kakunyookeddemu ekiddako kwoto bakakutaddemu kakunyookeddemu ekiddako kwambaza jjajjaawo kumala jjajjaawo kufumba kijjulo ekijjulo kirina okubaako akalo mmere ya kalo embaza ebijanjaalo kulina okubeerako empengere embaza ebijanjaalo zirina okubeera mu empeke z'akasooli empeke z'ebinyeebwa empeke z'entungo soya kawo kintabuli kati ofumbe akalo kakati ofumbe akalo akala ako kalina okubeerako ekyokunywa ekyobusera akala ako kalina okubeerako empengeri nga zo zifumbiddwa zokka okitegedde kati ekyo kye bakugamba kyekijjulo kyammwe ekikulu kati ng'osanga ono ng'ali ku musawo balanduka bamuterawo mbugo ensawo ya lubaale ya mbugo ekibbo kya lubaale kyanjulu biki nabagamba ng'onootereza lubaale sooka onoonyereze eggwanga lyo nabagamba mugatte obukugu kababeere bassenkulu mugatte obukugu bwammwe ku bubaka bw'omuntu n'obukugu bwo teri senkulu teri senkulu ajja kuyimirizaawo byama bya lubaalewo nga tafunye njogera ya jjajjaawo nkiddamu teri senkulu teri musawo ajja kukozesa bukugu bwe bwokka nga tanoonyereza jjajjaawo agamba ki lubaale yo n'atereera era bangi bakoze ebintu oluusi abikoledde mu ggwanga bweriti oba ggwanga bweriti n'osanga oli alina bibugo nsawo za lubaale za bibugo bibbo byanjulu bikine nga ate munyalwanda kawewa kati ebintu ebyo byonna senkulu alina okukoppa data gw'olina ku mutwe n'agatta obukugu bwe n'agattagatta ekintu n'alyoka ajjamu lubaale kyova olaba ng'abantu lubaale abalemye okutereeza lubaale agaanyi okutereera lwaki nti ebyama bya lubaale buli muzzukulu abiyina ku mutwe gwe wabula basenkulu ne bannankulu baabasawo bo beetengerera mu nsonga eyo ne balowooza nti lubaale oyo bajja mmutereeza okwetengerera tekiyamba era tekisobola kutereezesa muzzukulu ono lubaale we okitegedde kati ndoozi owulidde omukyala n'atandika okwogera olunyalwanda kati awo oli mu ggwanga ly'obutereevu n'entereeza ya lubaale bweyina okuba olina kuddayo jjajjawo yavaawa n'olyokotereeza lubaale ekyokwogera oluganda n'ekyokweddira ebika n'ekyokubanga muluddemu muno si ly eggwanga wabula bw'otandika okutereeza lubaale oddayo ku nnono yo n'obuwangwa bwo n'eggwanga lyo jjajja yavaawa kitegedde kati katweyongereyo kakati ebintu bibajjudde bibadde ng'akalo bibadde ng'obusera ono alya tayagala kulya oli amugamba yanguwa ono alya tayagala kulya kyeki nti ebbanga lye mumaze mu buganda muyina ebijja muyina ekika mulanya muyina bamasiga muyina b'obusolya biki waliwo ebintu ebimu mu abaana abaliwo olwaleero bye mutakyasobola kwenyigiramu okugeza nga abanyankole amata bwe gafa bo tebagayiwa bagakolamu bbongo gadda mu kiraasi ndala kati neri abaana ngaebyo ebyo tebasobola nabbikwatako naye ng'ate baggwanga eryo naye okusinziira nti bali bulyambwa emyaka n'emyaka gyonna abaana bazaaliddwa mu n'abaana n'abazzukulu kati ngaebyo tebakyabirya wano akalo kaliibwa omuntu avudde embalala oba e Rwanda eyakajja nga katwalanga emmere wano abaana bali wano nga gye baasibuka tokyayinza mubuulira kalo n'akalya oba obusera okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo kakati ono kyavudde ali ebintu nga tabyagala naye ng'oli amugamba yanguwa era ekijjulo ekyo ojja kukifumba mangu ddala ate nyinza okulaba nga tulinga abali ewantu nga beebase naye nga bagamba emmundu eri zitokota wulira emmundu ezitokota wulira emmundu ezitokota ne mugamba bannange abaana bange nangamba tofaayo abaana bali walungi alinyinza okulaba nga helikopita mu bbanga kakati kyekitundutundu ono agenza okulaba ng'abantu beebase
Tukango na mugamba yangu watugende, ili mundu ziseka, ili mundu zitokota. Ununagamba abana bango, ili na mugamba abo bareke. Jangu tugende, bali safe, jangu tugende, ili mundu zitokota. Katono ngalabo wabe, ibase. Katinyabo, ibase simulala. Ibase yugwe. Oine vyo kola, newe ibase. Anzi wanawana ulamba sasinde. Ibase mama. Olaba oli, olaba okola, olaba uli kimukitambula bulungi, abalenzi gw'oyagala gw'osongamu, mbu tosulirawo, osula n'abalenzi, biki biki, boyfriend we mukyatinga ku simu bikyo kukyatinga nti kwajja, omuweereza obufaananyi bw'omutima, jajja wagamba weebase, zuukuka, zuukuka, olutalo lwatandise dda, gw'obadde okyabiyita byamannyo wenu, olutalo lwatandise dda, lindi ojja kumala kumera nsundo mmoni, onze nkulabudde. Hey, ojja kumala kumera nsundo munyo era bwe naba tekumeze munyo wakirina kumera mu kasolo nze nkubuulidde ojja kukabiranga ku toyi ng'ofuka akasolo si bwe busolo bwammwe obulinga simanyi ebiki bulinga obusero kaakati obanga kalinga olusero kati kajja kwegattamu ensundo ategeka ensalika obeere ng'ofuka ng'omusulo gukubalagala omusaye nga yenyigira mu toyi ng'alinga alina omusajja kati linda obudde bukaawi okitegedde abaana bange nagamba bali seefu bakubaana jja tugende eri olutalo lutandise mulu eseka kyokka ng'olaba waliwo abeebase bba mu tulo nkulabula bba mu tulo lubaale akugambye amaze ate kyekiroto tekijja kudda wabula lubaale ng'ayagala ebibi aba abyagala waaki hey. Kale katweyongereyo abuulira ggwe akoowa kasiita olwolalinga abannayo mutamu atusinze kudda kyavanga nedda terugenda tutuukako terujja tutuukako guma kati yasugula nga tulina we twebase naye nga waliwo nga senkulu nga waliwo omusawo naye nga batugamba nti alina okulya akatogo kati nayinza okulaba nga waliwo omukyala ali mu kusaavinga akatogo naye nga abantu bangi beebase kale nno kaakati ogenza okulaba nga mulinga nga bali ewa senkulu oba omusawo yenna naye nga alina okulya akatogo ogenza okulaba nga wabaawo omukyala ng'afumba akatogo naye nga abantu bangi naye nga abasinga beebase nyabo weebasizza lubaali weebasizza ensonga nkulabula kaakati ku mmere yaakalo twongerako eno Abanyalanda bafumba mmere ki? Abanyalanda bafumba emmere, afuna amatooke, n'afuna obummonde obuzungu, n'afuna ensujju, n'afuna muwogo, n'afuna lumonde, n'addira emmere eyo n'agigattamu entungo, n'agattamu kasooli, n'agattamu ebinyeebwa, soya, kawo, ebijanjaalo, kye bayita ekivuguto, ke katogo k'Abanyarwanda, ekivuguto gy'Abanyarwanda. Ekivuguto gy'Abavandi okitegedde Abavandimwe kakati ako ke katogo ng'olaba waliwo omukyala afumba akatogo omukyala yeggwe kakati helikopita ziri zonna zibadde zeetoloola ng'olutalo bikalutandise omukyala agambye olutalo wano terunnaba kutuukawo n'agamba yanguwa kakati nnyabo olutalo wano terunnaba kutuukawo naye obudde bwonna lutuuka obudde bwonna lujja nnyabo oli ku ki tereza ensonga z'abajjajjaabo ebirooto babibawa naye obuzibu temubifaako olw'okuba mulaba muli balamu mweyagala mukolera musasulwa naye embeera ejja lumu neetankula buli kintu buli kimu nekitaatagana buli kimu nekyonooneka ate okugwa mu kannyo kabaamu si kyangu n'okumala okwekoona okujjanjaba kageraako si kyangu enkonga emala kukuba n'olyoka obuuka naye ng'obuuse n'obulumi ate obulumi obuvumula okugwa mu mubiri si kyangu kaakati nnyabo abantu bonna abasinga babadde beebase ogwonna gwe muwendo gw'abajjajjaabo naye obeebasizza kale katukusabire katuulire obubaka obulala obuddako katuulire kati omaze okubufuna nensimuka nenzirawo neebaka kati nayinza okulaba nga ndi mukulikoodinga naye nga ndi mukulikoodingira wadde tuga okumanya n'okutegeera ndowooza olabye bw'avudde mu kirooto jajjawe n'amugamba fuba okulaba ng'obubaka oba bukuddamu kati omuzimu ogugamba ebyo ky'olina okumanya ne bwe muliba mu kkooti ya butalabika gujja kusinga
bujja gamba namutuma ne mugamba abuwa bamusingako babumunnyonnyole. Kyokka era ekigwa kino kyalema nga jajjawo yayogera sinze ndi mukuvuma. Manyi lubaali bw'atama ye atandika kuvuma, sinze nkuvuma, tonkwata bubi n'onkyawa, ye ate ne bw'onkyawa ommanyi, wali ondabyeko. Oba onkyawa nkyawa, oba witta, oba wetugira ku munyaanya. Oba oggyamu kawale ne weekalakaasa n'ogenda ng'okakwatidde ku mumwa mu bantu. Ebyo byonna bibyo. Jamu akawale nika. Anti obwale bw'abakazi bubeera nga zomba. Ate nno ng'owasanze omukazi w'ebbina eddene ajjamu empale ng'eringa mutego n'ogamba abakazi ba mabina empale ebanga mutego ebangazi oyinza okutungamu bw'abasajja nga 15. Kakati oba oggyamu mpale n'ogenda nga weekalakaasa ng'akutte ebipande by'okwekalakaasa mu kibuga gw'omanyizi kasita nkugambye ate ommanyi tommanyi sikulabangako tondabangako ogenda kunsanga wa kati nze nkugambye kati jjajjaawo ajja kubeera eri ng'ekiseera kituuse nga bali mu kukubanga ne munyo mulimu ensundo agambe eyembwa ogiraba eyembwa nagigamba ate bwe namala ogigamba embwa eyo n'enjigamba eweeyo obubaka babugiddiremu era babugiddiramu neegaana kati kankube enkube bakukube bajja kukuba ne mabega wakumyuke gwe wulira enzirawo neebaka kati nyinza okulanga ni mukurekodinga naye nga ndi mukurekodingira wali nokutuka okumanya n'okutegeera osaba okumanya n'okutegeera jjajja osaba okumanya n'okutegeera jjajja kati kiki kyoyagala buli kimu nkikubuulidde era jjajjawo ajja kukuvuma akusinze ajja kukuba akusinze singa bakuzibikira n'ennyuma nyabula kubanga buli kimu okitegedde funa essalira gamba nti ebyensimbi tadde ngenze kutereeza lubaali kimala buli kimu kikunnyonnyodde oba tutegedde odi eno giddemu enfunda eziwera gweddamu balenzi owooze sisulirawo ku maaniina katuwulire obulala nenziramu n'endoota obubaka mbadde neebase ensusi mukama omwana wa mukama wange siraba waali kyempa ngamba bannange kanyangu ngende noonya omwana kati bwe ngenza okunoonya omwana ngenza okulanga aliwo abaana badduka bagende bamuleete ngenza okulanga bamuyingiza mu geeti nga bamuwala banya ne mbagamba nedda sibagambye kumuleeta bwatyo mbagambye omusanga azannya mumuleke azannye temumusikasika mumuleke azannye kakati bwazze nangwa mu kifuba bwati ne mugamba ama sirikawo oba kuneese bubi bagambye bakusanga ng'ozannye bakuleke ozannye naye omwana oyo agenza okungwako mu kifuba bwati gandaba mweru naye nga yenna ajjudde ebisundusundu mu maaso n'atunuulira bwati nemuwambatira nga ali mu kifuba kati ngenza okulaba sisita wange azze omwana atatange omutaza yambadde ekiteteeyi nga kya bbulu kati olugeze kyava ngamba wabula weebale kukola sooka onteereko wano eno leediyo naate bwazze nga ne bwetifooni buwadde nga bwakawaya kakuliko n'empiso oyagala kunfumitaka n'akayiso nenkajjako nenkasuula ali ne muga nene simu nga nali nagigula dda akyali Uganda. Kakati omukyala ono ali ku kyeyo okitegedde ali ku kyeyo omwana gwe bagamba obutasikasika oyo kabaka andawula ye mwana zze nga mweru ng'aliko ebisundo kati ono omukyala ennyota y'enkulu ya kabaka andawula ate omusirikale w'omukulu jjajja Kiwanuka okitegedde naye nga kabaka bulamu ly'ekkubo okitegedde kabaka bulamu ly'ekkubo okutuuka kabaka andawula omusirikale omukulu mu lubaalo ono Kiwanuka ennyoto n'omukyala mwatudde ya kabaka andawula ye mwana omweru gwe baleese omwana omweru ng'aliko ebisundosundo kati ne wajja sisita we munne n'amugamba nti nteeraako leediyo kwe kulinnyibwako omusambwa ku mutwe kale nno oli amugambye nti kati nno teekako leediyo kati nno tuteereko leediyo oli amugambye kati nno tuteereko leediyo kati okuteekako leediyo manyi kyeki kwe kulinnyibwako lubaale ku mutwe leediyo n'etandika okwogera kubanga lubaale bw'aba ayogera si gw'oba oyogera kiri kiba kirala nga bw'onooteekawo leediyo
ne baweerezako pulogulaamu n'owulira abantu aboogera nga bali Kampala kati n'omutwe gw'omuntu bwe guli buli muntu alinnyibwako olubaale yenna babanga abataddeko leediyo okitegedde buli muntu alinnyibwako olubaale yenna babeera nga abataddeko leediyo munnazze n'akugamba kati no tuteereko leediyo kati gobadde omanyi bagamba tuteereko leediyo kye kintu ogenda genda mudduka ogule leediyo giteekeko leediyo bagamba gwe kati ennyota yo yennyini entuufu kasitema z'okujja lubaale w'omutuufu lubaale w'omukulu kabaka ndawula kasita guse omwana gudde mu kifo olumaze okugwa mu kifuba nga yinajjudde ebisundosundo nga mweru abaddewo n'akugamba kati no tuteereko leediyo ki ekiddako ekiddako kulinnyibwako mpewo kutandika kulamula nnyabo ofiisi yo ssabo kasita olabanga kabaka ndawula omanya nga nti ewammwe gwe mukulu kasita olabanga kabaka mukasa omanya nga nti ewammwe gwe mukulu omwana bw'amaze okujja nga yinajjudde ebisundosundo nga mweru n'akugwa mu kifuba abadde wawo n'akugamba kati nno tuteereko leediyo oluvannyuma lw'okugamba nti yangu watugende omwana najja n'akugwa mu kifuba ekiddako kulinnyibwako ku mutwe ye leediyo gye bagamba abaweereza pulogulaamu batandike okitegedde aweereza pulogulaamu situdiyo atandike nze njagala embuzi yange omulala aweereza pulogulaamu ku gundi atandike ffe twagala ennyumba yaffe y'essabo omulala atandike nze njagala okunnyambaza olugoye lwange okitegedde ye leediyo gye bakugamba dda mu balenzi bakuwuube bakulekemu kasala kkubo oyogeze ebyejo oyogeze ebirimi abamu beera mikwano omusajja akwebaseeko n'otandika okutunula nga kaddole n'amaaso ne gakyuka n'ofuuka nga atunuza endali n'oba nga atakyategeera teekawo bawe bawe kubanga wafuuka kyakulya ogaana okutereeza bajjajjaabo yogeza ebyejo yogera nga bw'oyagala tondawo n'obuyimba obulala naye byonna bijja kkulakira ojja kutuuka okunoonya ng'essanyu lye wanoonyanga ng'omusajja akuliko nga tokyaliraba ng'osiiwuuse nga tokyalina n'aggambako okitegedde abamu hey kale dda mu balenzi owooza abulanze nkubuulire oliva nze sisulirawo kale bwatosulirawo tewali waagaanyi bikole obikole obikole buli lunaku naye bijja kulakira okitegedde jjajjaawo akulabudde odi eno giwulire enfunda eziwera giwuliriza enfunda eziwera olunaku olutali lumu omulundi ogutali lumu gumu otegere ki ky'otekeddwa okukola weeweeyo bonaabona omwaka obulamu bwo obwomaaso bukunyumire ojja kumala ebiseera ng'okola omwaka guno n'omwaka guli akusanga akubuuze weezimbye ki nga tewali nnyo ky'olagawo so omulubaale yenna bonaabona omwaka kuba akafaananyi ku basiba bali mu makomera waliwo gwe baasalira emyaka esatu emyaka ena naye bonna bamala ne bawangula bamala ne bavaayo ne bajja ne beegatta mu nsi ate ne bakola ne bayisa be baaleka ebweru naawe kola banno be weegomba oba baganda bo oba ab'oku kyalo ojja kkola obayise ojja kkola ofune okubonaabona si kufa mpaawo kitaggwa mpaawo kitakya kiri yatonderwa kubonaabona naye tosaanidde kulinda kubonaabona tosaanidde kulinda kulumbibwa kusoomoozebwa na ndwadde tosaanye kulumbibwa bwavu tosaanye kutuuka kusaba wabula jjajja wakugambye nti okyalina akalembereza olutalo w'oli terunaba kutuukawo naye helikopita obadde oziraba nga zeetooloola ng'olulengera lubindabinda okyalinawo obulezi lubaale akyaliko akaseko wabula weebase zuukuka weezuule weenoonye weetegeere otegeere ky'olina okukola otegeere kyakutondesa otegeere obuvunaanyizibwa bw'olina mu famire gwe mukulu gwe nnankulu ewammwe era nga mwana gwe obulamu bwe obusinga bwa ssabo ne bw'onookola amalala gatya ojja kwambala ku bibugo oba otya oba otya ebibugo ojja kubyambala oba otya oba otya ojja kusekula ku ddagala ojja kubeerako omuntu gwe basinzira eri emitala ne bagamba nti tugenda wannaalo nga agaba oluzaalo agaba amaanyi g'ekisajja akomyawo ebyabula nga ye ggwe okitegedde nkwagaliza olunaku olulungi akukuume lisodde ne dunanda mugereka kiwa mirembe yenze omulangira jjuuko munnabuddu.